Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako. Olunaku olwaleero twogere ku nsonga y'okusala abaana abawere ebyenyi. Okusala abaana ebyenyi, abaana abo abawere, gwe maama omwana oyo kyenjagadde okubeera nga nkubuulira gwateekeddwa okubeera nga omwesalira ekyenyi. Bw'oba tokimanyi kisala bitwale kale wa jjajjaawe yaba akisala, olw'ensonga nti abantu tebaba bangu, tebaba balungi. Si kirungi kukwata mwana wo oyo n'omuwa mukwano gwo nti amukusalira ekyenyi, olw'ensonga nti eddagala erisobola okusiraanya omwana oyo libasobola okumuteeka mu musaayi gwe, ddagala lyangu liba lyangu. Jjukira asobola okusala omwana oyo ekyenyi n'amusalako katini, omusaayi ne gujja, n'addira eddagala eryo n'aliteeka mu musaayi gw'omwana oyo, kwegamba n'abeera nga amusaze eddagala. N'olwekyo mulina okubeera sirias abazadde. Omwana oyo olaba nga oyagala kumusala kyenyi, tumuwa mukwano gwo kusalira mwana wo kyenyi. Gwe maama gwolina okusala omwana wo ekyenyi. Si kirungi kubeera ng'otwala omwana wo ng'omuwa abantu babeere nga bamukusalira ekyenyi, bajja mmuteekamu eddagala ate erisiraanya omwana oyo. Babeera nga bamusaze eddagala naddala etali ddungi. Nga mumanyi nti abantu kati baatabuka, gweoyinza okugamba nti tajja kikola naye tomanyi mutima gwe. N'olwekyo bw'oba oyagala omwana wo akule bulungi, newe byennyini olina obitunuulira. Omwana bajja musala eddagala naye nga balimusaze nga basinziira ku kyenyi ekyo kye babadde bali mu kumusala. Mukitegeera? Omwana bw'oba tosobola kusala kyenyi kye, kireke. Wanaakulamu onamutwala mu saaluuni ne bamusala ekyenyi, naye nga si kirungi kumala gatwala mwana wo ow'omuntu, mukwano gwo, muganda wo, kwegamba omuntu yenna okuggyako jjajjaawe y'osobola okumumuwa n'amusala ekyenyi ekyo, naye tomala gawa mwana wo bantu nti mikwano gyo nti bamusala ekyenyi, bajja mumusala eddagala erijja omusiraanya. Kyenjagadde okubeera nga mbabuulira mukitwale nga kikulu kyekyo. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.